Bulijjo omusambi bwasale diro nadda mu timu endala bwatugeza abadde mu Man U bwadda mu Arsenal obanga bola baba Fabregas ate bawagizi munanga batimu gyavudde bamuwalana nnyo n'okusinga omuntu avudde eri n'agenda bugenzi ng'avudde mu timu endala olumu ne bw'oba olingiza bulingiza gye bambalira ekyo kikuwalanya kino kye kyatuuse ku Ronald Mayinja munywanyi bwe yagenze okuyimba ku mukolo gwa NRM kwe yeebaliza ababaka ebisatu mu ekkumi n'omusanvu abaalonda nti atiko 12b ekwatibweko etogololwe omukolo gwabadde ekibuga mu bufunze abantu abamu balabanga ne Mayinja alinga eyagenze okwebaza ababaka bano olw'okugikwatako Mayinja nno si ye yekka eyayimbye ku mukolo guno abayimbi bangi abaagubaddeko wabula Mayinja ekyamunokozaayo zennyimba zazaayimba nga ziraga nti wasaidi no naye Mayinja Ronald avuddeyo n'ategeeza nti bannange yadde nga mumunenya naye naye omusango gwe mutono nnyo ku kintu kino ekisooka agamba nti ye muyimbi mu kibiina kya Golden kale nno Golden ya booking omulimu guno nga tebababuulidde babagenda kuyimba oba bagenda kuyimba kubanga be baba bookinga tebeetaaga babuulira nti omukolo gwe guti kasita babawo akasente naye mulimu gwange kwamanyisa ekituufu nga naawe mwoli okusobola okumanyisa ekituufu tulina gurupu nga Golden Band Golden Band wekipangisa tekubuuza rolizon gyakufuze tekubuuza shee weragiyita tekubuuza ddiini olweggwanga lyo omulimu gwa manejja kasita akebera mu ddaale ng'olunaku lw'oyagala teluliko mulimu gwonna nga buli lukalu namukanya emukanya ogutuka emutakanya nga buli muka ekyo kyaba ekisingako kati mu mbeera efaanana bw'etyo abantu ab'ekibuga bajja era tekuliyite tebajja kugalanji bannankalu bajja nga yambadde olwezi infact yajjanga yo batubanga bootuma n'obuukinga olunna olwabiri mu ttaano ogwokubiri kati n'ennaku zona zonna lwajja ne batuwa amafuta mugenda kukola ki olwokugenda naye ngenda okusanga omukolo nga gwa byanfuzi kati nze nga Mayinja Ronald endowooza zange z'ebyobufuzi zisobola kuzinyiza mu kampuni kubanga mu Golden aliyowo ali mu bino ebyobufuzi nibenzekka bannange bo bakola mirimu gyabwe kati mu mbeera efaanana bw'etyo naye kyenga biyinza mulowooza nti ebyobufuzi nti tetuyinde nti tetujja buyimba olw'okuba nze ndi mu pozisoni ate bali ba NRM ng'omuntu ng'omuntu tisobola kuziyingizaamu kati nayina okukola nga kampuni kyegamba Mayinja agamba nti bwe baali bakyali mu Eagles production baafunako kukizibu ekyo Simba bwe yabatwala ng'eyagala bayimbe ku kigunda nga basasudde bulungi ssente ne bagamba bo tebayimba na Sebatta ekyo twakikolako ko radio Simba yategekako ekigunda nejja bulungi nga beene ali mufazi netusasula ssente netuwa milioni kumi netwako dipoto yali amu tuliraawo kasita netweteekamu endowooza yakagenya mufe tetuyimba nga Sebatta tetujja kuyimba aliki aga naasirika naakola ekigunda kye some years back naye njagala nkola ekigunda kyaggwanga ku ssaani ku mande ebbaluwa z'abaluwa zaali zimaze okutuuka ate nga ebbaluwa zaali tezisaba milioni kumi oba dipoto gwe baatuwa wabula mwali mweyongedde mu kosiki engali nnyo empitirivu twamalijja tugenze mu mawulire nga twetonze kubanga emmere yaffe yatugamba tugabasinze daiga mwongere n'omusajja oba mugende n'omusango mu kkooti kubasinze kati nakino kyali kisobola okweddamu nkimoto gye bwaba sente yazikwata tenga mayinja waffe mu makuba amatuufu kitegeeza twamukkiriza katasobola ate kusaza mirimu gy'abantu ng'obeesinga kundowooza zibwe z'enfuzi zoyina ng'omu wakinga kyali kibiina bikirenga bita byanfuzi twalinga ekito tekiyingira kiwa kati mu mbeera eyo nali n'okgenda ate nga baganda bange abanyumira nti lwaki wagendayo nabo balina amaduuka aga balina ebintu gye bakola naye omuguzi bw'ajja tasobola kugamba nti ono wa kibiina kino tampagira ono wa ddiini ego ono wa ggwanga lino ebyemirimu tubitwala nga bitebyawula Mayinja agamba nti mpozi n'ekyeyakyemutategedde eri yagenzeeyo nga mbega
aganti aina ebintu bingi nnyo bye yeetegereza ng'ali saidi eri bye wandyetaaze okumanya. Ekimu ku byo kwe kuba nti ababaka bano ebisatu mu 17 abaagikwatako balinga abali mu buwambe tebalina mirembe ekyo Mayinja nga Mbega omukwenkufu eyagenze yakyetegereza. Abantu 317 ba MP abasi abawagira ekyokuzeko mukulu emyaka naye kimanyi nti abantu abo basibe nga bali akakulu nyenkapagaza tola abantu bali 10 bali 317 kati abasibe bali 318 ngaogaseko ne pulezidenti mwandi omutezi ogiwo ngeniwendanga nkola kibayita participant of the vision nitunuli embeera nga kweba abantu bali sibasanyufu bali mukutya kubanga kyebaakola eggwanga terikkanya nakyo eggwanga limu abantu 1,400,000 bakatinga mu 6 naye abalaaza kibakuumira mukubisingero bakyayo bagamba ogutuviirayo olwakitwakola abantu bagenda kusaawa ebitooke byaffe bagenda kutuboola kacyobola bantu bakoze eki batya batya ne president yenyini ekibabogeza neri bannaekambere mu 317 temuva nayaga maobulu bakwasigala bintu kati bwe tuba nga twagala okusikiriza abantu ao wajjukira ti nawo wana uganda tukakkanye mu lulimi kuba bo bali mu nsobi ate bali mu buwande tukakkanye mu lulimi tubasikirize nti ne bannange ntere mu kitei titugenda bakolako obulabe bwonna. Mbega waffe Mayinja era agamba nti yakitegedde bwe yabadde ekibuga yakirabye nga bannayuganda bonna balabika baagala pulezidenti omupya uganda kyayagala okuwulira ne bwomuwa ebirungi bikyayagala kulaba ku pulezidenti omupya buli munnayuganda ayagala kulaba ku bantu balala nga bafuga naye n'abafuga balina okutya nti bwe tuba tetufuga tugenda kubesibwa tutya kati ne kibaleeta ogotumirambulira bagamba tugunde kyaweja tugerudde kalulu tukozese eryani kubemuntu tuzirina tukozese ki naye bwe kuvako obuulya olusiku batya naye olulimi lwe tukozesa lwe twetaaga okujjiriza tubasikirize bave mu kubanga ekituyasa uganda balina kubambulirira naye bali insecure olulimi lwaffe nkijjuko yaffe bangi bonwe batono kakati akolako nakalabye nga kikali kwasaana nyo omusanyufu nolabye bonna nga bali mukwera liyitirira omulimu Mbega yagukoze agamba nti era yagenze ageraageranye ku byayimbako tuli ku bunkenke ffenna eno Africa ani agigula bagitunda tuwala na nguzi akompeyaringa ennotisi ezo z'ayinawo n'eza NRM afunemu ekintu ekipya anaffe ng'abayimba b'ennyimba kulwokuba nti sandi agadolooza kuwuliriza nti kampulire saidi yange opposition kulimu saidi yange ekuvuzemu saidi eyaliyalimu kwapatundako wakati naye nga owulire oyagala ofuna okunkisa olabeko n'amaaso go owesalirewo era mu kulabako wenajja ekigambo kigamba nabali abasajja bali mu buwande okufuna buli basi batufune bali muki mubuwande baganda baffe bakire tuyina obasikiriza bakomeyo nga tubawadde obukakafu tetugenda kwagira ki kubakolako obulabe Mayinja Ronald waliwo ababadde bagamba nti oba oliawo bamuguze emiliyoni abamu nga bagamba 2 abalala bagamba 2 abagamba abalala bagamba basosemu wako ka deposit agamba kino akisekeredde n'okisekerera oyino nebogamba tibamuwadde ssente byonna byakitoko basengezeyobeera tosobola zibula muntu tezikola na viti tosobola zibula muntu tegasobola kwetunda ogwo muwendo ate singa nali nkola bayinza kutunda butunzi simanyi ate lwaki ate singa nyimba binyaba nantambudde nenaba oinyali mukoye nefuna ki naye eno ensonga siyakukugula kubakunebakunakugula ng'oli bwomu abantu bajja kukugoberera era gwe kyagenda bwomu abantu basigale ku opposition kubanga byebanyiga biba bisigaddewo ofuna bulungi era nti ensonga y'okwetunda oba ey'okukugula si solution tetulina okumanya abantu baagala ki niwa bakaayana ki ekibakaayanya y'ensonga lwaki olaba kapalaga ebigenda maaso tushomitira ebivuma Mayinja eki byonna byonna tena gwe nsobola kunyiikira kubanga abantu balina obulumi naye ogw'ekirala kati buli bafuna bafulumya
Uyu atenga dina yinja aina obuzibu aina omulimu aina n'okutegeera n'okutegeera balime balime kugamba nti wali kituufu kituufu wali efuna bulungi kati mu mbeera nga bwetyo mulimu lwe mbeera nago n'owagambye mu kino ndi mubulai solution gendaba vaako nakubuuza mbaako wevaako protection weri weba mwenga mulinga abazibu. Waliwo ennyimba Mayinja z'ayina ng'abamu baadde bagamba nti singa ezo yaziyimbye mu maaso g'omukulu hubuulyawo kyandikoze obubaka amuyimbira nti muzeeyi tuli ku bunkenke ffenna eno banamuyimbira nti tutuwala na nguzi oba naye Mayinja avuddeyo n'ategeeza nti ssebo nabali bagezi baba bakukula bagamba yimba luno nankuhuulire omuntu waggula olukasobola pabayizi batogina olina gambo yina nyimba nyingi naye nzenjaga ndina okwanjira zenkwagalako olina luno nanagamba nyigingira nyimba tukwagalako luno omuntu yenna bagamba ntinatasudde gurupu abanenyimba zajagala era nabo ssebo bagezi ezandi sizira alonde ate jjukira bijje waabwe nateekateyimu ye abawaabwe kubana ye abamusasule tolina woluyisa gwe lw'oyagala bityo giwaayo ne batukukwiza bakuba baffe bayiira kubanga wali kontro eba yaawo ya buguze naye ate oluusi banawolyo baffe bakira bubi tonna tugire nojja mawulire nga tonaabikonfaamira nagasasanamba nti kikirungi kagala okubira akasimu nga bwokakubye n'okumulire ndowooza yaa bakolenayo kapalaga Ono ye Warakoso.